Nange nalabye Ssekadaama mwe enyumba eyo girabeyo. Eyo. Nalabye mu Ssekadaama kati neetalaatala wabweru ndeetedde kkapa mmere okiwulidde. Naye banne Ssekadaama yenna akolamu enyumba eyo. Driver avuga boosi we. Naye wondabako bw'oti mukulu. Nyamba. Nakulabye wandibamu omugaso okiwulidde. Naye baaba enyumba nnene. Eyange gye nkolamu nnene naye ate eno yansuseeko girabe. Mwe bannaaye abana abantu bazimba amayumba. Bannaaye! Naye nga Ssekadaama mu mulamwa gwe tuliko okiwulidde. Bw'ondabira w'olabirako eno vidiyo mugwane. Nyamba ndi wano mbuyaana. Olaba ndeeta emmere ya kkapa. Okiwulidde. Olimbadde ndeeta ki? Awo we tuli. Naye nga Ssekadaama wonna w'olabira ku vidiyo eno nkwegayiridde lumba. Nze ndi redde. Ngwawo ku nzizo banna nafibwako mbwa. Sirabe wadde Kadaama wadde Ssekadaama. Okiwulidde naye nga yoyo gwe mbagambye gwe nalabye era wondabirako bw'oti. Yangu. Okusisinkana Kadaama muno e Bulaaya owulira nga gwaliwo. How are you mukwano? Amoke banaye twesinkana ku kigundi. Ku kiki? Ku kizibaala. Obulamu bulungi nno kankolebwe nti kamera. Obulamu bulungi sweet. Jebaleko. Kale mukwano. Nawe jebaleko. Kwagala okamala tebatusalako ebyenda. Bye bye. Kwagala nnyo sweet.